Wonderboy UG ne Vicky Exclusive mutereevu nyine Vivian Tendo, one of your best song. From me? From you. Okay. Ninze wange lelo, ninze love lelo, my chérie baby, timanga timanga. Tusuubireyo akalala aka graduation kunotegraduation? Akayimba ka graduation? Just oyinza okugamba nti nsanyukire wamu n'essanyu lyo. Aa, si kati, but ndowooza omwezi ogujja ndaleetayo akayimba akalala. Obulamu bugamba butya? Love is so good. Namwe mwebale kuza. Emisomo n'endongo n'emirimu ng'omwana omuwala akyali bazadde, oba obadde ogikwasaganya nti obigasigasa otya? Obigatta nyinza obutakugamba nti bwenti ne bwenti ne bwenti, but kimala nekikutereeza okugamba, cause obeera nga olina program, like we programinga nti luno olunaku nkola kino na kino, ensonga lwaki noba osoma wabawo timetable, essaawa zino era mbeera mu lecture, essaawa ziri nakubeera mu lecture. Obusawo wagattanga obudde wano nawali, osomye biki? Tukulaba otikkiddwa, fan wayagala kumanya nti, "Ah, celeb wange leero oba asomye kino." Nsome music ne Ngifunye wendi. Era na improvement mu music wo tugisuubire, osuubira kuba wa music ki? Ah, nyinza okusigala nga mawa music nga gwe tulima, but nja kwongeramuko nti maybe wemba ntuuse okuperforminga live, I can play some instruments alone nga siyimbye buyimbi, so that's a spice. Suubira nti kintu ekinyuma. Tukulinde era okuddamu okulaba graduating course endala? Ekyo siyinza kibasuubiza, honestly siyinza kibasuubiza. Kati ngenda kuba nkwasaganya bintu birala, ebyokusoma ebyo biwume. Ku nsonga z'omusajja, omwana omuwala bwokula onomala emisomo gyo, abazadde baba tebakyalina kirala. Eh, kati anti baba balina okunninda nga banninze n'ensoma emyaka egyo gyennyini gye baba balina okunnindawo. Tewaliwo demand olowooza eri abazadde ng'abazadde n'abakulaba fans bo? Sirowooza nti weeri either. Anyway, nga owulira babagamba tewaliyo mwana okula amaaso g'abazadde be, so osobola omala okusoma still naye era nga bo bakyakulaba nga mwana. Bwe ziba nga ddala kituufu qualities ogenda okutunuulira ekiseera bwe kiriba kituuse, osobola okubamenyerayo ne bwe ziba ssatu oba oli awo? Eri ejja kasita abeera nga njagala. Yeyokka, teri kakwakulizo? No, tekuli kakwakulizo. Omuntu kasita abeera nga njagala ate nnyo, because I don't believe in this thing okubeera in maybe married with someone naye nga yegwe, like, how do they call it, yegwe ateekamu efforts. Wewe olinga Gwe eyeguya. weegula, okitegera, everything is on you. No, I don't want that. Tusuubire musajja ayitwala Vivian Tendo nga celeb naye mu section ya music? Ah, ate ava mu music. Lwaki otya end in tears? No, n'abadatinga bayimbi era biendinga in tears, just lwakuba tuba tetubamanyi, so tetumanya nti no byakoze nki, tebyatambudde bulungi, but sirina nnyo nsonga gye ŋŋamba nti eno, but saalyagadde kale kudatinga muntu ali mu direction emu negyendi. Vivian, olina akatale keka wandyagadde okusiiza bafans bo nga kogamba kengraduating olunaku olwaleero, anjagala nsharinga happiness yange eri bafans bange? Atalekeka pozi mbasuubiza music omulungi ennyo asingako ne gwe mbadde nkola ki. Gw'obadde Bwe obawa. Mbadde mbawa, yes, music is coming, nyimba nyingi nnyo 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 ate nga nnungi. Ayagala music omuwulire wamusanga media handles zo? Ku YouTube asobola omusanga ku channel ya Royalty Entertainment, then ku social media nkozesa Vivian Tendo everywhere, Facebook, Instagram, Twitter. Gambira abadde batulaba basubscribinge ku Vicky Exclusive ne Wonderboy. Kale bambi bafans ba Vivian Tendo mwenna, subscribe to Vicky Exclusive. Exclusive. Wonderboy UG. Comment, like Wonderboy UG, share the links. Baagala nnyo. Nga bwe nzize ku mulundi guno nga graduating, nze nga nze ndi fan wo, nja kusanyuka nnyo okudda ngambye nti kakati Vicky, neera ngenda ku graduating for the second time. I'll be happy. Ate I'll think about it, but kale ekyo bwe kirigaana olimpita ku mbaga esayina. Buli yenna ali eyo okujja okwegulira akuuma, kuba kaakati nze sindise ssente zange olwaleero, era akuuma kaakano kantuuseeko nkafunye okuva mu ba Ronald Sons Ekireka, Kamuli Road. Neera nze natandika okwenogera ssente n'olwensonga eyo. Bakyala bannange mwenna abali eyo, muleke kukkiriza COVID batuulako. Njagala mugende musindike busindisi ssente, deliverance, akuuma nga kakutuukako, deliverance yaba Ronald Sons. Tulina ekika ky'emberenge oba seeds ezisiikibwamu popcorn. Popcorn oyo mulungi. Omanyi si nti buli popcorn abwatuka. Kati ba Ronald Sons twasala tuti bakasitomazi baffe bafuna obuzibu okufuna ekika ky'emberenge ezibwatuka obulungi. Kati popcorn oyo waali ku ofiisi abwatuka obulungi. Gwe kola order yo eyeetaaze emberenge ezo ne akuuma ako, tujja aba tubikutuusaako wona wona w'oli. Ne ba Ronald Sons Ekireka bayiriza kuma akasika popcorn, sika amasanyalaze, weeyambisa matumanda gasigiri.